Telev, tugena kupanga kwa kende chat face ni wajiba gamba vijia masafu nga mjo bata kutusa kakatani kwa utani kwa kusaba che une photos and video editors na wuna kutipa kuwela vide kano mkasera kanutandi kano mkuru wa manyiki duanga kingi kabazi umsaji yari ya sigari ya mwuru wa bubazi njawe kanyi kano mkasera kanutandi kide tuani kide kwa mrestaurant yemu mkuru kabazi oba kingi kabazi Sikabaka kabazi yali aliseko mchiala kwe outingi kano mchiala uno mbia fayo bia bila ganti yali akurungu de emia karukumye kunsi wabula ngachali na endozeri eyeda watu ya mugamba kuno Mr. Kabazi ya tuwala obuzibu wali wamanyi nyo okunyo nyolo mchiala ebintu ebiri mu restauranti Bagi na maso n'okubanga bazza eri olubuto ekyokulya. Era mu kaseera kano mukyala ye bwatu yalira mu bakuli kubanga ebintu by'eddanga wali obimanyi bakozesanga bakuli na nzijjo. Mu kaseera kano Mr. Kabazi yali alisivize essimu. Bwatu gye yava yagamba mukazi we nti mukyala mu kaseera kano nina gye ndaga. Wabula ngenda kubanga nkulekera ensimbi. Mumbera yonne nabetuseewo kwigamba ekinaba kitagisiza mu byokusasula okikole mangu watu yakkiriza kyamba kwadda akasimbi ke baali bamuwadde bwato n'akaagika ebbeere ati abakyala nga bw'obamanyi batereka mu mabeere ebiseera ebisinga ate abedda baaterekanga mu bikondoolo era mu kaseera kano weyita yagenda maaso n'okuleeta bbiiru Biru chava ya jimuletila na mgama ntinze Watu ya mnyo nyola na mgama ntinze Biru manjimu wala wanga abene waka Wabula banangi kambabuli ya bakazi banangi Mungu kukujia mkialo changu Na yungu wabulo chimu jamu chive la dala kizibu Wita ya kena maso no mnyo nyola Wabula mkazi watu ya sango obuzi wali bunene nyo Nze singa nze mganda wangi Mkazi watu wali badi tusana mbami gomizibu Jimu tida uo Kano watu ya mnyo nyola na mga ntize Biru sinajiri yako ila sinajiri abako Wabula obuta soma Biyebye meramba gama nti obuta soma Buru mou kuze Watu mkasira kano ya jaye simu Chiavata niko kuno nye namba ya bawe Wabule simu bali wa mgulila nene buzimbulala Eringa lujo Chiavata mwita na mga ni Mwami Kabazi Mwami Bande tede biru Kano watu ya mwita Chiavata mugamba nti nkutegeza Kano bagala kunziba mwami Kumange mbela zino Bande tende biru ate biru nze Biru na mule kise waka Chava mgama ntibansabie mituwale etano Na mnyonyola na mga nti mituwale etano Jigula mchiale mbizi munana Koteka nebi la labinji Kwa sane mbuzi ne miguwa Kano mwami agenda maso no kuita Kumbo liye simu ya jitade mumaguru Wabula agenda maso n'okunnyonnyola abakazi nga bana abava mu kyalo mwali wadde mubalikanga ani nga bwe nagambye nti omukazi omujja mu kyalo kyangu wabula okimujja mu kibeerera ddala kizibu naye ate waamala n'avaamu bw'alabuka muganda wange tokwasaamu yadde mwami ndowooza ompulidde bulungi kano omwami kyava mwanukula namugamba nti akasimte kantere ku simu bw'oba ompulira kubanga nze sikuwulira Chava mdamu na mganti mwami kasente kanka kutereko tewali buzibu Mwani ya kwata mchikondoro oba mbeli Chava jia kasente na yaka tuza kusimu Nzitadeko mwami Watu ya kasa kuna yungu mka kasa na mga kasente nzitadeko Wabula banangi abakazi wiki yao Kano wite ya sigara ye kanya enwanguli omukazi oba omukazi mbala basa Niba kama Dr. Cheyune yali akadirect nze mukaseera kano. Wa wa wa.